nyo mwe mikatimbo awo kwenda winda mama mulindeko temukuba mama kenda maso kwegesi mwe mikatimbo abaddewo nyo kulwa abaana be era abadde afuba nnyo ne wankubadde ng'oluusi zibula ne muwamanta ne muwamanta Katonda n'asaasira ne basoma ate n'asasula abaddewo nnyo kubanga si byangu okusomesa abaana kubali omuntu ayingiza abaana ku yunivasite bana omulundi gumu era abamoze baali bayingira ku yunivasite baali bana naye Katonda abadde mulungi ate n'atuwa obuvumu ne mwami wange n'afuba ne yeewaayo bannange neebaziza nnyo mwami Katimbo amukutte mu ngalo engalo nyongera okwebaza nga sinagenda mbingi nebazanya n'abasumba bange abasinga batutegeera mu Angirikaani nga balabanga ffe abatali bantu ba Katonda naye nebaza nnyo kuba nze Angirikaani yandera okuva obuto paka kati wetuuse naye sijejjusangako ate nebaza nnyo abasumba bange kubanga babeerawo buli lwobatuukirako nobaga nti kino babaawo era nebaza nnyo musumba waffe ate mutabani waffe balamaze ne mwannyina z'abaddewo ebirandise kabembe agenze olw'obuvunaanyizibwa obulala munaamuneebaliza tiyeebale nnyo yeebalire ddala byonna byatukoledde n'abakulisaayo bannange mbeebaza nnyo mwebale kubeera wamu nange neneebaza bannyinaze abakulembeddwa mwami Mugoboobi abo bo mundu mmenye ku saidi yange buli w'obatuukirako nti kino naddala mwannyinaze Ssekaggya era nnumiddwa nnyo olw'emitawaana egyamututte n'abanga taliiwo kubanga ate oyo mukono gwange ogwa ddyo naye mumuneebaliza mukyala wange nkutuma eri mwannyinaze Ssekaggya nti nsiima buli kimu kubanga baaba abeerawo buli kimu nyongera okwebaza abazadde bange ku kyalo kyange abandeze kwembeera ab'omusaza ne muganda wange mukyala Nyanzi oba atuddewa mukyala Nyanzi ne maama wange maama Layitoni babaddewo nnyo ne baganda bange ab'okukyalo bangi babaddewo nnyo bannaye batuze bannange bwe twali tutegeka omukolo guno nga mwami Katimbo ng'amba gwano oŋŋamba ssente nti zino miitingi ijja tugenda mu miitingi yona alina omukolo lwaki tokola miitingi ne mugamba nedda eno graduationi liba ssanyu lyaffe bazadde saagala kukaluubiriza abaana naye nina mikwano gyange ab'omunda nze njapa wa kaadi ye ku mutima gwe kinaabeerako kyajja okola ki okumba bw'anaaba tampadde guno omulimu gugwo olubimbi lulwo lino lulima naye mukama waali omulungi bannanga abatuuze b'oku kyalo ssaza n'emikwalo gyange siyinza nakumanya kye bankoledde kubanga buli kimu tukitegese mwami Katimbo akoze kyasoba naye abakyala n'abaami ab'oku ssaza bankoledde abantu bampadde ssente nga ze batayagala oli n'obeeraawo nga tomusuubira kuba oli awo najja naga munange nno sisobodde nakubayo kakozeki abantu ne bampa ssente mwebale nnyo kubanga abaana abo tubalize ffenna twasenga kusazaawo mu 95 nga mwozi oyo muto kati muyo omusajja mukulu atuyimiriza wano natuswaziza ate nammwe ne mutwagala ekyamazima nga bwe bagambye abaana twabakuza n'empisa nze abaana abangi neebaza Katonda kuba Katonda yayamba oyinza omwana okwagala omuteekamu kyoyagala ekigaana naye nze Katonda abaddewo nnyo ku saidi yange n'abaana bange twegamba Katonda n'ampa
jebali abantu banji baba kambu wali atene batabajjamu na yeze yampa mu bukambo bwange ne mbakambu wali atena mpa ekiramu kubanga bana abegombesa abantu okutunulako ate bana abegombesa abantu okwogera nabo era bwembeera nabo kigambo kyenkulembeza kyembagamba nti mu nsi muno ekikulembera omuntu kwe kubeera omuntu mulamu n'okubeera n'amazima kuba bw'oba n'amazima gakufuula ow'eddembe nze mbadde n'abaana bange awaka sifunangayo omwana agamba kyono yatutte ssente zange ate n'owali oyo omwosa naye olwabanga lwataano n'alusanga maama luno olwataano lwange lulwo kwonze lwataano lwange kwaganga tebakwata ku ssente waliwo oli mukulu waabwe Dawudi lumu yagamba banne amagaba mukulu amanya emmese egaba ssente babalimba emmese tegabaaki ssente nabaganga mpulira nze naye sirikale neefuula atabawulidde mbandi awo nga wayita ebbanga ntedde ssente ze ku mmeeza ng'aziggyawo ng'azindeetera bibiri maama emmese yambadde ebibiri mukamba atakuwagambye bannoti emmese tegaba ssente zayo mangu ssente zange gyozijje n'akyusa n'atuka emisinde era naddayo n'aziwummuzaaki kale bwe gamba nkuze sibaana be neemulumunya era siyinza gamba nti n'omwana ono nti mweraliikirira kwe gamba babadde baana balungi babadde n'amazima babadde n'obuntu bulamu bakoze bulungi ate babadde baana abeeyisa obulungi siwulyangayo omuntu ku kyalo agamba nti banvumye ate nga ekintu kwanukula abantu bakitya neneebaza katonda mwoze oyo kanzireko ku saidi ya mwoze mwoze oyo okutandika kwe okusoma batandika basatu kale ye yasooka okutandika naye ngeera bwe bagambye nti yalinamu ekyejo naye nga tekyali kyejo kubanga ng'akikolera kwani kubanga sinza akolerwako ekyejo tekyali kyejo naye simanyi kyali ki katonda yakikola ki yakimanyi kati mwoze bwe yasoma ye n'agenda ng'ate asigalamuuko banne ne bajja ne bakola ki ne bamusanga naye munooli omulala gwalaye pawulo ye yakaabye obukaabi n'abulwa ebigambo ne bajja bamusanga ne bagenda bonna ne bagenda bamukyala bayine eriyo n'omuwala omulala manjeeri tabaddeewo era naye yamaze okusoma ekyambogo naye nga tebannabatikkira kakati bo bonna ne bagendera wamu basatu nga bonna bagendera wamu muki jjukira pawulo ye muto ku bo naye bonna bakola ki bagendera wamu mwoze n'asoma ne batuula bonna P7 kagamba ye nga amagezi g'okusooka tegaali maki mangi naye ng'afuba kubanga nga talina watayinza kufubira naye katonda n'amuyamba n'akola P7 n'agenda mu sekendule bishokwawo n'akola siniya 4 ne mujjayo ne tubatwala ekabowa ne bakola siniya 6 ne bavaayo ng'era bw'abannyonnyodde ne tugenda ekyambogo kubanga nze jjakojjako wange gy'akola ekyambogo nemugamba nze mutwale butwalize empapula abaana baabo basabire ebifo n'abasabira ne babawa naye kati bye baabawa ne bakomawo mmoze n'agamba maama nze kino kye bampadde kuba yatandika ebyo ebya kompyuta ng'ali mu siini ya 3 n'atandika ng'okukanika kompyuta abazimuleetera n'azizuukuza bwati kuzamando za mulimu mutima gwe n'akiwulira nga ajja kisobola anaagamba jjajjaawe n'amugaa jjajja oba nali mutwalidde oli pawulo nemugamba aa omwana wange njagala asoma obusaveya n'agamba muleete mutwale endejje bajja kukola ki muwa n'agamba ate nemugamba ate ono mmoozi abampe mbakole kikwempa ebintu byabwe ebibakwatako era babimusindikira na busindikizi ngabo bwe babitegeera ku gundi zaabwe n'agenda n'abibakolerako era nali ndi awo nga nkubira essimu nga ngamba baabawadde era bwe baali babawadde nga oli pawulo bamuwadde obusaveya n'oyo bamuwadde information technology n'agamba naye Jennifer sente ezigenda okuweerera omwana ono ogenda zijjawa nemugaa kitaawe waali ate ne katonda mulamu kati nenkola ki n'agamba fine tewali kale ebintu byebiibyo tugende tubitambuze era twatuuka obatwala ku ssomero n'asooka n'abanona n'abatwala ne babikiriyalinga naffe ne tukola ki ne tubatwala ku masomero asaba adeya gy'asomerewa kampala ne bamuwa
ya mukiriza na abigoma na abitambuza ne bamujye ne bamuzeka ne basoma naye okwegamba telibadde byangu nga sente zibula notuka kusenjukire bya university biliko deadline twasoma bituuka eyo najja nabikuyitiramu nabikunyonyola ngo tobitegeera nogamba tatawe agumingirizeko sente nange nzirinda sente nzirinda kati nonoonya wodduka nogamba nnange mumpole tata wanaaleeta nga tukola ki tukomyawo era nga bwetyo bwe tukola paka Katonda w'abadde omulungi gye tuli n'aba w'amazima era n'atukolera ekyo ne tukungula kye tusize kye neebaza ekyo neebaza nnyo Moze kubanga Moze ye mukakamu omutima gwe musaasizi kwegamba weebajogwa abalaba bw'obalaba ku feesi buli omu n'omulaba n'omusoma n'omusasi nga kyali naye ngaate mutima sikyakola ki sikyali neebaliza ekyo Katonda neneebaza nnyo n'omwami wange Saalongo Musiitwa sobo Saalongo webaza nnyo webale nnyo webalire ddala omwami oyo abaddewo nnyo era lumu nga agira n'abakubira ku ssimu naye amoosi oli otya kati n'amugamba muzeeyi embeera mbi aganze mmanyi nkitegeerera n'amusindikirayo ki akasente ne Pawulo oluusi bw'aba agenzeeyeke yeyendeje saidi eyo oboolyawo akasimu nga muganda wange oli akankubira waye Saalongo ali saidi eyo naye ayagala kumanya nnamba yaani ya Pawulo oboolyawo ng'akoze ki Saalongo omutima gwange gusiima lwakuba nakola simanyi kulaga ssanyu naye nga nasiima webale nnyo webale ddala bannange ebyo bye byange nandyogedde bingi naye bikuze kati ebirala kankoma awo kampe ne mwami ngenda bakojja bamaama banyinaze baganda bange abekyalo kyaffe essaza n'abensube nabmukono nsanyuse nnyo mwenna okukola amiina sooka okwebaza abantu mwenna mwenna abazze wano buli omu gyavudde okujja okubeera enafeera ku mukono gw'omwana waffe Moze Moze ebintu nga obwidde maama Moze waaga tebibadde byangu tubadde n'olugendo luwanvu awakaawe omuntu atasobola kumanya naye nga tukimanyi nze naali n'omukyala wange olusi n'obeeraawo najjaga nti owaayi sente z'abaana n'otandika okwejjako obwejja waya wangi naye nga gwomanye ekiriko ntangire bwenta ampeeko ampeemu akadde ampeemu akadde nangeranireki ngiye ngiye obaolyawo n'akulemerako nti owaayo omwana kino sente z'omwana zibe kiti onzo wena ekimanyi naye sooka ogumemu katono ekyo n'okola ki n'ogenda n'onoonya n'obukira ki wanziwa lunaku lumu nalina abaana ba yunivasite bana ate nga sente bazaagala waliwo omwozi oyo Pawulo anjeeyi waliwo n'omwana muwala wange ali awo jowani jangu oyo naye yamala mwaka gwaggwa balamusiza nnyo basawe ne banyabo oyo waabo Moses congratulations welcome to the field etwagiyingira dda nagraduatinga last year kuva Enkozi social development ama mugole kyubi next month thanks enyo okubala ono dadi wange mwagala nnyo kakati ebyo byoza buulidde n'okubira bantu bira byesiaolina naye nno banna olutalo lwe tubaddemu ngawo olulaba siwandi siba yunivasite awo ngawo bala tulinayo n'abalala nga mbadde mbalaba naye n'obeera nnyo n'obwamu omutima guli okuga nti nteeka okusomesa omwana oba ntya omwana ateeka okusoma
Nobera ono jira chino olivya sente. Nogenda nogaka none sente. Nechi runji abana tibanji ye. Moze. Wewari butanji wa, wewari butanji wa. Era moze mba wakurunga. Kojia. Aden sabamu kwa adene no mwano. Esawe zina dabu kani. Oye kojia mpango. Mkwa atangali na ye. Adi aso mi baru enda nanti ngeda kuno nyasente. Kananga wengala. Wakati kwe. Kati kwe ni mwuko ya yunge nchi. Ebi okobi manye vyeyo. Kutu manye vya kusimye. Kanangi. Yesu. Neba zanyo wa... Mulisa kene chitala ina bahaya karo. Napa. Wano wakama banga bali wano. Eee. Wano wenda vya kuwa wano wami sina. Ile kumulabi. Ya ile kita. Wali wa mwami omulala. Mwami donda imini la kakao na yuwa kulabi kwa sebo. Sebo we chitala ya kujus. Mwami omulabada wa mita mwami misa. Obavu deo. Nange muna ansonyi wa mwami sisa. Mwema lango ulisi mbati. Sinti. Mbati kwa obuzimu. Eee. Mwema ule mwali ya kawa mazia. Tuhota alinacha jukite. Agakavite wano. Wano. Mwali ya ganti. Bage sigenda kula kibuzo kwa kaka kukua kuu. Nemuga sigenda kuwa sende sisigina. Yashua akawa kutu kuchia. Baka mamo ya donya sente, zuwayo. Na agenda asomu musomu. Eba nani? Baka mamo ya muna asonyi uruzo kukukukukawa mula kudobozi. Nene basa agara, bani nechi kusi nge mami genu. Gani kumbuwa. Wajiziba mozi, mbade musoma na bo. Mwene bali kumaliza misomu. Teo. Mujia kuzanti ya umumaze mulimuru. Temunaba. Mugezi guli omwa ina chance kati kati nga tuna ingira bino bya adiansi. Onto ingira ensi oloza nti onoba kati kye onto osobola okukola. Ebyo mujja bisanga oluvannyuma. Bana esijja kwogera bibi nye bisinga mafamozi yabyogedde. Kampewano. Bana. Banga tula mu katini. Bano tebagenda kumenya nnyo. Boss. Babula nasukobi. Era ndi muzukulu mu kifo kino. Nze mbadde naye nsomera ku Dejo University nga nkola Business Administration in Accounting. Amanya gange nze Sebunya Henry mbadde nsoma Dejo nga nkola Computer Science. Abamutekayo ngalo zokka. Aloga ya mukama yebaza. Amina nyabo. Amanya gange nze Nabumba Josephine mbadde nsomera Dejo. Nina mbadi nkola bachelors in human resource management. Amanya aga nze Sababeka Jackson Nyanzi. Mbadi kunde jinga nkola IT. Buka wa mugende eri. Amanya aga nze Natalia wa Beatrice. Mbadi nze mirande jinga nkola bachelors degree in commerce. Accounts. Amanya aga nze Mujobe Paul. Mbade nsome ya kunde jenga nkola bachelor in computer science. Amanya gange, nise Katimbo Edward Mugwanya. Gwani, gwani. Mbade nsome ya gwani. Nise Katimbo Edward Mugwanya. Mbade nsome ya tata wu, sako tata wu. Mbade nsome ya musayi mwana wangu, tata wu ya. Tata wange lwe ya Dan Mugwanya. Onzika kaji zomu chima mama flo kakana. Mbade kula pati ya zomu. Omkaya kumande gufu. Abanya gange nze Kajubipo. Mbade kula computer science. Ya sija kulika yu kwebaza tata wa Kefa Mr. Katimbo. Abade unyo kuromu anoyo. Zemisele vinji mbade muhuli danga mkubile siu tata mobile money ati nabajia. Ero mwami oyo, mwebaza nyo kurecho. Mamu hili vya, naina hili vya sina. Ero jabakira. Mimi agani zena mirembe sharifu. Mbade nkola bachelors in IT.
Ndeje University. Okay. Amanya gange nze nasanga Rosette. Nasanga. Bade nkola bachelor's in information technology. Bade nsomera ku Ndeje University. Okusobozesa okubeera wano. Era nebaza mukama lw'okutusobozesa okusoma tukumala naye nga tebubadde byonna okusoma kuno tegabadde maanyi gaffe. Gabadde maanyi ga mukama ng'ayita mu mwami n'omukyala Katimbo okutusobozesa okufuna degree eno. Nebaza abagenyi mwenna abantu b'okusaza ab'emikwano basenga bange badada bange bajjajja bange nakubadde abamu tebazze olwekyatukako ennaku ebbiri emabega yakusaba tufunemu dakiika ng'emu tusinikiriremu olwajjajja waffe eyatukuddeeekyomulekyemirimu. Nneebaza buli muntu yenna atutte obudde bwe okubeerawo wano ku mukolo gwange. Ndi musanyufu olw'okubeerawo kwammwe, tusanyukireko awamu ng'ab'emikwano, abafamire, buli omu mwebale nnyo. Ngenda okukitegeera nga ssenga wange kuba ye nakyagaba Beatrice. Kati ate omwami ono tutandise fenna nga tulwana fenna, naye nali sinnamutegeera. Ngenda okumutegeera, mubuuza ssebo gwe weeyitaani? Nze Katimbo Edward. Nze Katimbo Edward ne ngamba abatayonoonye n'omukolo ogwora. Kale nafuna essanyu nti nasomanga nnyamba ng'ate mutwalanga muzeeyi wange, era nze ewaka ne basista bange be tubeera nabo era ono bamumanyi muzeeyi, nze era muyita muzeeyi kubanga aidi ejuka kifaananyi naye amanyi gegamu, era nze mbatwalanga muzeeyi wange. Era muzeeyi kiki katukoze tuti? Era nze muyita muzeeyi Katimbo Edward. Nneeyongera okwebaza, ngenda kweta mangu taata webale nnyo nnyo, ky'okoze nkimanyi, nekyoyiseemu okimanyi, nange nkimanyi. Webale nnyo, tuli banjiko naye era konna akazze katematema buli omu naafunako. Taata webale omutima ogwo, nange era ebintu byebimu oba nalaba bonna be twali nabo, ono gyali, ono waali, ono waali, ne ŋŋamba nange kansinziire muzeeyi olaba asobodde okumpeerayo ky'asobodde, nange kansome neme muyuwa. Era muzeeyi ndiguli ngireese. Nneeyongera okwebaza maama wange. Maama, maama webale, webale kubanzi kwe maama, singa si kwe sanga oba ne taata naye waye taata mumanyi asite omugambo ogumu oba tomugambye, naye abaako wano amusunaasuna omwana kino omwana kino akalulu ka maama ago maama nyawo mwana kino era abaawo mwana wange era toviiridde yaawo naakola ki naagira kati omwana baagala kino omwana baagala kino era obeera eyo n'omugaa maama katukoze tutya zino ziganye kubira ku taatawo n'omukubira n'agamba katulabe olweggulo n'olweggulo nga womanyi leero lubaayo n'enkya lubaayo naye ogaa maama maama kiri bubi ye yamanyi yamanyi kyayiseemu. Zera maama wange muwanguzi akaluluka maama maama
choko zinze sinye kati mose mama wawamu wangu sitata alani au musida wangu kubanga ate mama agamba tata ye musida wangu tata champio benka ye mhm basi bakubaba manyicho bakoleda ochikola ngo bakuntobo yomutima go kubanga zite manyo tuagaliza birunje lana fetukola tukuwesanyi era kasita nasoma diguli netuka nagamba mama tufugwe tukolecho nache tusobote mama wanga asanyukeko limo sanyufu mama webale tata webale webale myonna mbere karuba mna ye zewe muli sina chento ma oyise wobo sanze lukumi nemero koma weno naji kusibida nage na mnimiro naji na ngokele cha mayuni amayuni naga chikuna noga kwata noga twara anze ndi mutao naenda ni mereje sidi ranji chime wakane jitwara mama nakubira nonga mama chiri wubi naja kejia itayo nogenda nakuwa chakuwa teno gena netata nojia nakuwa yo batata wangi tata salongo dina kunga sinna baku mama furompa Furo? Furo? Diguli njirese. Chochimu. Mama diguli njirese. Mama sanga ngaku tebe sebika ta mutirombe wali kazo na japo tomwana omusa sibanyo bolo rujukira mukali tonsi wali kazo ngata ina chisane kati sebo uya yambale tibuli na yesu